Essaala entukuvu ey'omusaalaba ogwa Yezu. Linnya lya Paatri n'ery'Omwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi Yezu Kristu, mulokozi waffe nannyini kisa eyatufiira ku musaalaba olw'ebibi byaffe, ng'obaako akabi konna akayinza okunguyira. Ayi omusaalaba omutukuvu ogwa Yezu, nkuuma ongobeko obulabe bwonna obuyinza okunviirako obuzibu. Mpa obulamu bulijjo, Ayi Yezu omukomerere ow'e Nazareeti. Nsaasira leero ne bulijjo olw'ekitiibwa kyo n'okuzuukira kwo okutukuvu n'okulinnya kwo mu ggulu ku bwa Katonda bwo. Nsaasira Mukama. Kituufu nga Yezu yazaalibwa e Betelehemu mu kisibo ky'ente ku Noweli. Kituufu era nti bakabaka abasatu baaleeta ebirabo byabwe ku lunaku olw'13 olwaddirira okuzaalibwa kwa Kristu. Kituufu era nti Kristu yakomererwa ku musaalaba ku lusozi Kalvariyo ku lunaku olwokutaano. Kituufu era nti yalinnya mu ggulu ku lunaku olwa 40 olwaddirira okuzuukira kwe. Ekitiibwa kya Yezu kijja kungobako abalabe bange bonna bendaba ne besiraba leero ne bulijjo. Ayi Yezu omulungi nannyini kisa, nsaasira. Bikira Mariya ne Yozefu omutuukirivu munsabire. Nikodemu ne Yozefu abaawanula Yezu Kristu ku musaalaba ne mumuziika munnyambe. Ayi Mukama Yezu Kristu, kituufu nga omwoyo gwo gwava mu nsi eno ejjudde ebibi, mpa enneema n'etika omusaalaba gwo n'obugumiikiriza, nzijukire n'okubonaabona kwo ndyoke mpone buli kabi leero na bulijjo. Eddembe lya Mukama waffe Yezu Kristu, okubonaabona kwe okutukuvu, akabonero k'omusaalaba omutukuvu n'obwetoowaze bwa Bikira Mariya, obukuumi bw'abamalayika n'obw'abatuukirivu bonna binnyambe. Amiina. Mu linnya lya Paatri n'ery'Omwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.